salamanya nze segawa muri shide enkora no mukure digawe kirifsali buli wiki tubayo ne nnaku zetufuna ne tujja nchalirako omukuru Calvin Rich Kayanja nabako ne nsonge ezimu za tanya elimwe banko bacheyo na dale yo Middle East nense endala atukayo nababule kiche muteke dokola ne che muteke dokwewa kale asangibwa wano mutundwe ku madala Calvin yesa muri muti abalabi baffe ku Ugandan lifestyle kansubire nti muri bulungi mwebalo kutulaba n'okusubscribinga okusharinga content bibi nabe tuba tubagambye ne mugamba bannammwe ne muba feedinga information yentufu eva mu bantu abatufu mukola kyamaanyi akwagala kufuna tubeerawo wano emutundwe mukulaba nga tuyamba aba balina ebizibu ebweru n'aba baagala okugenda ebweru baganda bamwe abalina ebizibu ebweru n'abaagala baba balifuna obuzimu bawe namba yaffe njaga n'okubajjukiza twavuddeyo ku WhatsApp eri enkadde kati tuli ku WhatsApp empya eya 0757986069 bwoba oyina ekizibu jangu ku WhatsApp eyo tujja kuyamba ate ka ne system twagiterezeza tubaanukula mu bwangu kasitoyita ku namba eyo tetusobola kuweza sawa 2 munya oba 12 nga tetunakwanukula na kuyamba mu kizibu kyo kale abantu abo okulembera waluo omukulu tamale mirundi junior ovude ko li senior yavuddeyo nabalangira obutategeera n'obutasoma ne ngamba okulembera abantu batasoma ensonga eyo cheche jiri bali so ensonga za mutabani wa Yohana nazirabye konga avola abankuba che nene wunya nyo omuntu oli mu Uganda wano toyina na mulimu otandiko otyo kweteka ku mwana yagendo weru kukola ali nyenyonyi ali ne experience mu bintu bingi ebyenjawulo toli no authority gwe muntu ali Uganda wano kutandika kuogerana ku muntu yena ali bweru ekisoka kusinga buli kimu Uganda munsi yonna eri ebali bwanga ensezi singo obwavu eri mu third world omuntu yena ngali mu first world country toli nacho mugamba kacho mugambe ki ekisoka abane experience nobu kugukubintu ebyenjawulo bingi bo basoma ne bwabate yasoma baye kati oyo mvubuka kale yasoma katugambe te basoma yasoma ina mulimu ki yali na degree mu psychology emuyambye chali ku media kulekana oyo yennyini mutabani watamale mirundi tata we yomuwanu kubizibu byetulina miaka kinano chali mu office ne batabani bo balemeddwa okufuna emirimu lwakubagwe ushitegera mulungi ani nkugambye jonna jali kati azadde bana babo bali jobless bali mukulwayo kulekanira ku internet ali ku bantu abagende bwero abaine emirimu ejenja ulabaza wane center ali mukubalekanira tata we yemu ku problems lwaki Uganda wali we bulali emirimu musajja mukuru yakula dana itava mu office ushitegera mulungi singa kati we mukadde ya umula dana mwana yandifunya mulimu yandi mudide mbigere nayo mwana yayogedde sitata ani nkugandi problem eri mukikata abo batugamba ki kati batugambe ki babade ba praising government yene miaka jonna atomede ku sente za government taina na achievement ziyo nakuva wa tata we atubulire tata oyali amuyambye ki ali kubana bawerede abana babwe ali kubana ali kubantu abakulu abasobodde okuwerera abana babwe na yeye yasomera ku sente za mu wa musoro yo mwana ne bwaba alwadde babalisiza babakoze ki ali kubantu abakakalu kanyo kubeza obulamu bwabo amanyire bale kaba mu chokozeza nti kitaina kya tugamba abo tebayina authority yo kakuyo nakogera ku mtu yenna wano wachi babikomu kulembeze egwanga yeso cho chandi badde wenso bizibera wo bache bandi agadde neta ina authority yo nakumanyira muntu ali kucheyo mutabani wa mirundi junior eno ye warning esemba yo bobo manyira manyira be muri isemere manyira ba neighborbo na ya abantu abali kucheyo awasuse wandi komye to ina ko wenkana nkana na ye wadde gwe bakugeragera nyako osula wa mwe bakuwe mere ya bwerere tolina wadde obuvunaanyizibwa bwonna tolina wadde enkoko gy'olabirira eka ng'omanyira mwana ali mu kiyumba yagenda kukolerera bulamu bwe tolina wadde enkoko gy'olabirira kusaba emmere
osula mu nyumba ya tata wo mirundi walieri achali toli na mukazi toli na girlfriend toli na wadde obuzibu bonna tofisa tozala tewegomba oliawo no sense boy toli na choyinza kugamba muntu yenno bonna bakone donzira lwacho ganta ina mukazi taina buvunanyizibwo muntu ataina buvunanyizibwo kyasula wa kitawo opinion chiku muntu yagende bwero kakalukanire gwanga lino yeye agambe tebaso mate yalaga yasoma kitegeza atubulira akola mulimu chi wasomo chali wa kitawo Ushitegera, wasoma uliku merewe ya chitawo, omuntu wageze bweru kweta kulirango malaga manjira. Tuweta gaya kasenge jaba nduba na bawe nsonga. Mufubuko chari wa chitawo, chasura mbuno butando wa madala wababu itabatia. Omanjira oti omuntu ya gende bweru kukola. Oba, omusabula ula kuba abadeli kusaidi ya bwabu. Ata ina na buvunanyi zibuango omuntu, nkugambia kakavubuka, tekazala, haino mwana. Na ya itashika na kuwanti ya zara. Atika diya yoga, what your opinion ni kubantu waba gendo kukola. Abade kusente za government, babade wali kusente za buwelele, family yona. Babali isi za buwelele, aso mende kusente za muiwamu soro. Oyo taina chatu gamba. Osegera, taina moro sori teyo na kuogera kumwana ya genda kweru kweko kalukana. Nga babade basabili zencha ne gulo wana. Na ya inspired inza bufuka banji. Nga mochi. Kubabayo na yo. Alohoza ndi buli muntu yena yasomera kusendeza government. Oba family yo never de kusendeza government. Oba magezi gege gaye muyimirira. Abo byensonga lwacha abantu bawanganga kandi bagende bweru kokola muzeyi wo abade mu office banga de ya umuladi. Chovula ndi osomio lya otoyina na mulimu because of your father tayagala kusura kati. Nati oba kosi ji yasome mirimu mitono nyo wano mugwanga. Chiche yasoma. Psychology. Yachi. Yandi bade watata we mbuliri. Omuvumu ne otukeje miaka ngochari wachitawo. Neta nakula nnyo. Ati kali bwabata nakula kakasabe ereye wakayo ze bintu. Mutabani watamale minundi gendo yoze ku bintu. Gendo yoze bintu va kubana bagende bweru kukola. Omuntu agende bweru kukola bebali nsiza ne GDP ya Uganda ngoda mu binyo kusinika. Gende wakayo ze bintu toina buvunanyizibwa toina mukazi wa dengoko jokero kuwemereteri iyo eri muvunanyizibwa abo. Oyogero otya ku muntu yagende bweru kukola. Kati yen kuba kye utagambwe. Ata wali wali no kumugamba ko naye bana bavubuka ayoze bintu ewaka asimule nyumba ayalo bulilibwe akole bi Loba fumba mere, gakirizenti mwana. Na mano mwana atanaziga na atazina na busobozi bupangisa muzigo na yama nyiro muntu yagende bweru kola mbwavuma. Nere miaka chesi, tanakula nyo kugenda. Akasirika bino bimusu sentegera. Abantu wabali yebweru waba opinioni ze mungerizo. No, baba chamyo, baba tufu. Tekali na ruku salwo na ruwa opinioni yako. Kubanga tekali na bufuna zezebo. Tuti obo dechiti wache. Tubuli le. Atenzo kuga amanti, mvubuka aino mwana. Tolina mwana kunsi. Tolina wadengoko joke roku wemeri. Kati otu gambachi. Ne? Osura watata wo, ya watata wo. Tolina chotu gamba. Mula jena kuchi. Afude yunga yogera kunsonga nyingi. Atumuli, bala jena kuchi. Bala jena kuchi mwoselo. Why? Osobende kusende ya mwi wa musoro. Kuolia, kuosura government ya bakole. Otu gambachi. Chicho ina gwoje chinzo kukwata ku mutima okutandika okuwa opinion ezikwata ku bantu. Ne omutaba nyoni ayogedde ku nsonga nyingi nnyo. Lwaki eno yojo so joronze eno ogamba asuse. Ah mutabani watamale mirundi layiro like an envelope. Ayogera ku bilala bino. Ayogera ku bilala gwe tubulire mere de kavera tata oke okay, yazena ko kali mu bichi na yeto damu kusumbu wa muntu yenna yagenda mitala wa mayanja kubako chakola. Ekisoka wasoma neto ina mulimu. Echo kubiryo kya sura wa kita toina cho tugamba toina girlfriend toina muvunanyizibwa nete inza kubanga taina girlfriend achievement etandikira mugwe ngo omuntu oya tugamba chinga kya sura wabwe mulombeto nyota nkudoro sta ota abana maulire namwe muri bazibu nyo muwanya abantu oba opportunities ne platforms abatagasa taina wadde nkoko jala bilira jakero kuwemere ni muvunanyizibwa abwa atandika atyo kuogera ku bantu abagende bwero kola na vola. Abade kubya bwerere kuva kunapi pako rwalira tugamba ki ayinzo kwete kambigere bya foyo cho gamba yali mwerenga mtata wako government ye basomeseza government ye someseza kitawo nawe kusomeseza muri awo bachali tenankani nabo tebali nache batugamba tuli bana yuga nze ndi president wabanku bacheyo era buli ajja mola yimyenyo gatandiko okuvvola omuntu yagende bweru kukola tujja kwenganga. Kati daye waka ondope wachitawo nti ngambyeko mujemwe mbimba sabule
Ngeto ina muwabuzi to ina vaisi olwoze bintu omwo batokoze nsonyi. Bwe bukulembezo okulaga ndi ndi mu bukulembezo mutufu president yasobole ekifoche. To ina vaisi. Neto ensonga zange nzetu siza. Mutabani watamale mirundi lairo laikane envelope. Mwe muddeyo mu political issues za mwe muogere mu erimbe. Naye kona atandika okujerega n'okujevunya abantu abali ebweru. Awo tujja kuvaawo bubi. Sigala yemu byo bwerere wa mwe kababa kume kababa we mere kababa lise kababa somese bwebere yo mu mu na yo sazo gwaka balanga tuna uli agwaka lenzi atechi goma nchi boche ba mukoze ane bwe baba ba mukoze chi mundu yagembe bweru kola opinion ye sigala standinga era fefe kaba nyumu ngufu bifaba ino kumudda muno kumuwabula ne bana babadde ku mere yo bwerere usomedde bwerere otugamba chi Tufuna nisibwa chumpo mkoyo kwa harina, teye guri langa wanda ne kuanda weya. Ne sati ne mpale pamulete na andete. Ushitege. Uza tugenze wala. Mpupu kata natandika na kwa Ford inga kweri sachami sana wade chencha. Na yade kubantu wa bagende weru wajivune. Ne tukirize echo. Kapupu kagwe we umuzeko mkulabo tandi sokulinya mubiota tegera. Nsonga za wankuba cheyono kufuma abantu wa bagendo kore weru. Zeso nyue. Obo baddemu na kadubudubu kumutima jali. Ah, president we yaba ugende kuna wawuli denjogera. Ye mutufu okubogera ko izi his excellence ye mukama wafu wano mu Uganda. Ana ikatiba na mvubuka atanatanga na kwegulira pure tonna kutula pure bili to ina wado mukazi gwogulira akalega. Omularu nawo olyawo yagala kujevu na bantu. Ya mvubuka oyo taina buvunanyizibwa bonno kyasula wa kitawo olya ya kwamba zanda we yabwe kutuka na kugulire ndana nawo wa public opinion nti abade tanawo musonga ji bamu kuwade tanawo na abacha ino bela ke wakao ngebira we mikola ki afa batu kubo bawe tulwala tugenda waka aku kamamizi boy kenso ji wabanku bache yo teka ina cheka tugamba kasoke katulage Chiche ka contribute nze liye guanga. Bana bawereze sente wano musoro bagusala. Bata deo infrastructure zo chari wa mwoyo girachi. Ate mwina kuwa platformu bantunga. Bebida labio nabio gire ne yeso nyo omuntu ya gende bweru kukola. Taina moro sorry te kumuo gira kuwa doku opinioni ye. Ne uwa bana mavubu kama sinzo kinspiringa abantu sawo. Musonga chi. Mavubu koyo yomuku bo. Musonga chi. Yavayo na challengeinga President Museveni. Ne mfugai wa deko gama. Watamale miru. Kuku inspiringa. Yomuku baku vila babu wa inika. Akati ngonga mandi wavayo no challenging mfuga ya Museveni. Otianga Museveni ya kuwele no kubamu nasari. What are you talking about you? Muli mchemu inacho nacha Museveni. Ocha gamba cha abandu. Nse sinimu nabiyabufuzi ni walu abantu benda banga bali mukatimba. Ila nina ni mkwano kwenye munupu kwenye nakubile sinu nga akakafubu kako. Nakuwezi kajia kubaka zeni kubaka yae. Iduwachi. Kulide kumiseveni, napizava, napinepampa biyava nga musteta usika. Yocha gamba chaba. Ushige. Kufa kumereje mulia na bichibio nato inacho inza kutura. Kakari ngomo vubu kwa yakula chokule kukuleka nilabana. Ne yensonga yi araganti ya soma balite basoma atulago mulimu gwalina yali kubita abasoma batulaga milimu tata wabaya ku yetata ya kuwerera government we baya kuwerera to inana kufaininga mulimu what are you talking about to inacho botu gamba kirale tsoka weremererwa mvubuka weremererwa gwebera wakayo za bintu byo mere bwebe yide tegeka amasuani mami akujulire obera awe bintu bamalobirira ko byoze na ye kintu kyo kuvola banku bache tujja kuvaawo bubi kitegeza kube kulabule eri omuntu yena ina yagala okulumbagana banku bache ayo sekitandala nyo ye yimiriza awe gwanga lino mota veri te munabye bigere kusiri wala ku bantu bake bagenda bweru kukola Nizi nsonga bazi tulekere nga fe. Tova yo kuvola tonaiga na kwegulira ndawe ya soma nyubabu mwako pa no kale no soma byonna byosomye mu ngeri yonna. No muri mutoli no yogera ki? Calvin Sibula. Siri musanyufu na ye muntu yenna ali eyo. Ngolowozo ja kuveriyo na be bitomi byo kubantu abagenda okole bwe. Ovumo obusiru na bichibyo nakubere kulabula joli. Bana abantu sikirasi zo ulimu wano mu Uganda wa to engudo laba za taka abantu bali eri bali kuzimu asanjala bikabyo ne byengudo babirabye mu nsoga mbachi omuntu yagende bweru bwo musalo bwongo no sala ne banya byasigale Uganda ba umwa ukana mu no mukababula kusagwanja wulo
Yee, nebo mwa somo tiango ina masters meko muntu wenja wulo wanji ayagende bwe wanja wulo mwengeri jaraba mwe bituna ebobira ba. Bana omukuru mu mulide ayino busungu bungi nnyo. Bwe nawe nateka teko okulumba banku bacheyo ajja kwenganga. Kale singa denze sega mulishidinga nkola ne digayo kirifisa.